Owekitiibwa omulamuzi wa kkooti enkulu Philip Odochi yawadde ensala nti eddwaliro ly'e Mulago okulemwa okuwa Nakayima Fatuma omwana we ng'amaze okuzaalibwa n'okumuwa amawulire agakwata ku mwana we kimenya eddembe lye ery'ebyobulamu era kimutulugunyiza nnyo ku bwongo n'olw'ensonga eyo kkooti yalagidde Fatuma asasulwe obukadde bw'ensimbi 50,000. Kyebaza ekitongole kino kinyambye nnyo zaani Fatuma. Atuse wano wendi. Nkyebaza nga sirina kye ntaddemu buyinza bwa Mukama. Wadde tezizza mwana naye nagumira okwo. Nneebaza n'omulamuzi annyambye nankolera ku musango gwange ne guggwa. Bangi baagamba nga ayaweza ne gavumenti, tasobola kuweza na gavumenti ne ngaa ku buyinza bwa Mukama, nja kuweza nayo, nteekwa okuwangula omusango gwange. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.